Amuvuddeko bukumbu enkuyege ku ggi. Oli mutera okuwulira enjogera eyo ng'oli agikozesa n'agamba nti oba ogaanyi gwomanyi onoosoma oba tosoma ensi ejja kusomesa. Omuzadde n'agamba omwana nkuvuddeko kuvuddeko bukumbu enkuyege bweva ku ggi. Enkuyege eruma buli kintu, empapula ne zino embaawo enkuyege eziruma, ebiveeraveera, emifaliso, ngoye, eruma buli kimu. Naye baaba tesobola kuluma ggi, lyagirema baaba lyagirema. Kakati guno omuddo baguyita bukumbu. Bukumbu kyebayita bukumbu kyennyini kyobadde okimanyi. Kati guno gwe bayita omuddo gwe bayita bukumbu. Era kasabe kameramani wange asembere wano akulagire ddala omuddo guno enkula yaagwo ogutegeere. Guno omuddo munnange osobola okugunaaba ng'oliko by'oyagala okwegobako, oba bisiraani oba balina bye bakuloga, obyenaazaako, onaaba munaabe nga bw'ogamba nti binveeko bukumbu enkuyege bweva ku ggi oba misango. Kati abantu bano sigamba nti muzze emisango mugende babatwale mu kkooti ate munaabe emiddo gino musobole okwewolereza mbu bakuveeko bukumbu kuyege bweva ku ggi. Naye naawe manya ekituufu ekyokukola. Nze nkuwadde gaabuwa empogole gaba mususi, era nsomesezza ku bukumbu. Omuddo guno kyemmanyi oguyitibwa bukumbu, naawe obadde oli eyo nga tokumanya. Ate abamu banoga obukola bwagwo ne bagulya, naye gulimu akakaayirira. Akakaayirira ako kiguyamba okuba nti nno gusobola okuwonya omusujja kuba gulimu akakaayirira, naye okusingira ddala bagunaaba. Era bw'oba onoogusimba gukukolere bulungi, ofuna ekikebe n'oteekamu eggi ezzize oba amagi amazize n'ogusimba awo, oba ogusimba nga awanga n'okuganga amaka go n'ogusimba awo w'ogusimba. Ky'osookerako okukola nti ababi, abalumbaganyi, ababbi, abantu bona bona banveeko bukumbu, ebyokola byonna binveeko bukumbu, byonna byonna olina okulaamiriza n'osobola okuba nga oganyulwa mu muddo gwaffe guno omulungi bwe guti. Kale mwebale kuyiga, mubadde bayizi balungi. Kankomeko awo olwaleero.